Minisita y'Ssaabasajja Kabaka ow'ebyenjigiriza era nga yavunaanyizibwa ku nkulaakulana z'abantu b'omutanda Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma asabye bannannyini masomero ga Kabaka okulaba nga basanya essira ku masomo ga sayansi kye kibasobozese okuvuganya katale k'emirimu. Era twetegereza ennyo embeera y'abasomesa abakwata ku baana bano obukugu bwabwe n'obudde bwe babawa. Abasomesa ba sayansi bakyadduka emisinde wano ne wali. Bwe mubaayo n'omusomesa tasobola tuwa budde agende tufune ali yadde yaddeka n'awa abaana baffe obudde obumala. Kuba badduka abasomesa ba sayansi ne bagenda gye babawa ssente nnyingi n'agenda mu masomero ngaana. Naye tukizudde nti kijja kuyamba kitono abaana okutegeera ebisomesebwa. Ate nga bwe mumanyi nti amasomo agali practical gaagala okwegezaamu emirundi mingi. N'olwekyo abaana baffe bwe bataafune budde tujja kufuna okusomooza. N'olwekyo tusaba amasomo gano gateekebweko amaanyi. Physics, chemistry ne biology tulaba nga yatukosezza okutwaliza wamu tulina abaana abasinze okukosebwa. Oweekitiibwa Nankindu akalaatidde abazadde abalina abayizi abali mu bibiina eby'akamalirizo baba nga boogerezagana nabo basasule mangu ebisale by'abayizi mu budde kuleme okutaataaganyizibwa nga bwe gubadde. Mwogere naffe kubanga tuweerezaayo abaana abayina okusomoza okunene mu byenfuna abaana abo baleme kubeera mu makubo okutandika na kati mu mwezi guno mwe tulimu okusala n'abala ebigezo byabwe mubabanje mu ngeri endala naye nga si kubazzaka na kubabeeza mu makubo kituyambeko okubanga abaana abo tebataataagana. Mu kwanjulira embuga ebyava mu bigezo bya siniya ey'okuna amasomero ga Ssaabasajja Kabaka aga siniya Immatio Kinampijja nga yakula essomero lya Lubiri High School erisangibwa mu Lubiri agamba nti basobola okutuuza abayizi abaali 16 be batuula. Abayizi 55 be bayitira mu ddaala erisooka, 56 ne bayitira mu ddaala ery'okubiri, olwo abalala ne bayita mu ly'okusatu. Obutundutundu 34. Nebaza Katonda nti ku mulundi guno twasobodde okufuna omuyizi eyakoze obulungi ennyo n'aleebya ng'afuna obubonero 8. Era kkiriza nkutegeeze Oweekitiibwa Nnyabo nti omuyizi ono yajja ng'ajjidde mu ddala lyakubiri, yali mu second grade we yali ayingira senior 1 ng'alina obubonero 15. Weewaawo abasomesa n'essomero ne tumukolamu omulimu era twasobodde okumuggyamu obubonero 8/8. N'abalala bangi Oweekitiibwa bagenze bakola bulungi bwe batyo bajira mu madaala ago eddaala eryokubiri era twasobodde okubanga tubayisiriza mu ddaala erisooka. Twasobola okubaako n'engeri gye twefubako okusobola okukola nga bwe twakoze nga tweyambisa ku bigezo ebya beko ne tubikola ne bituyamba okwegezaamu ebigezo ebitegekebwa wano mu ministry yo Nnyabo. Nampijja agamba nti bakyalina okusomozebwa okusali kumu omuli abazadde obutaba na nsimbi olwo ne kigootaanya enteekateeka z'amasomero. Fizi zitusomooza nnyo nti ne bwe tuba nga tulina ekyamaanyi kye tulina obbawa ate tusobola okuholdingamu nga tetubagobye bwe batyo bwe bakomawo ne tukibawa oluusi obudde buba buyise. Kasozi Ahmed ng'ono yakiikiridde akulira essomero lya Bo Vocation naye atubuulidde nga bwe bakoze. Ono naye anokoddeyo okusomozebwa okw'amaanyi kwe basanga omuli okw'ensimbi n'ebirala alaze obwetaavu bw'Obwakabaka okubakwasizaako mu bifo bye. Mu ngeri bw'etyo tugezezzaako okuba nga tulwanyisa ebimu ku bizibu ebituleetedde okuba nti tufuna okusomozebwa mu mirimu gyaffe nga tugezaako okubanga tulwana okuteeka omutindo gw'ebyenjigiriza nga tugezaako okuba nti twongera ku muwendo gw'abayizi be tuyingiza n'okwongera okukunga abantu b'omu kitundu okutuwa abaana kuba oluusi oba olyawo abamu babatumalwa nnamba nti abaana nga batini awo wange abamu baagala nnamba nti nnene okusobola okwongerako bayizi nga ye asuubira nti ennamba y'abayizi abatono obaoli abayinza okuba tebayiga buti tebasoma bulungi. Naye tugezaako okuba nti tukunga abazadde okuba nti tulinyisa ennamba y'abaana mu ssomero. Ekyokubiri engeri gye twetetenkanya okuba nti tulwanyisa embeera yetusoomooza tugezaako okuba nti akasimbi akatini kali ke tukunganya tugulayo ku byuma ebitonotono ebya laabu okuba nti tetugikuumirawo nga nkalu kubanga omuntu okugimulaga nti laabu eteekwa okubaamu byalaba nti mwebiri. Mu bifo bye basomesezaamu abayizi okusinga mu masomo ga sayansi omukulu w'essomero lya Lubiri High School ettabi ly'e Buloba Sarah Nagguja Kikomeko agamba nti ku mulundi guno abayizi basobola okuyitira waggulu ennyo. Agamba ku mulundi guno abayizi basobola okuyitira waggulu ennyo. Noeline kulabako Carol Nakibuule Dr. TV Amasukkulumu.